DJ Shill yabaddemu ng'azze okuba ng'akubaakubamu awo mu kibaala mpola mpola. Kati tuba tugenze okubonga ku DJ Shill n'okubeera nga tulaba ku Bannayuganda engeri gye balyamu ssente akawungeezi gye twagwiridde ku Prima Kadashi nga bannange tanyumirwa bulamu, alina ky'anoonya, nga engeri gy'anyumirwamu ali oyinza okugamba agamba bannaye nawona okulabirira abantu abakulu kandi ku ssente zange. Naye Prima naye sooka ompe ku video ya Prima eyo, ndaba obudde budduka, so ne birthday nyingi ez'olwaleero. Sooka ompe Prima ng'ali mu kuwoomerwa ssente wano e Dubai. Naye kati kale nonno byebyo byebyo byetugenda okuba nga tusobodde okuba nga tubawa okuva side zeeno. Byonna ebinasobola okubeera nga ate tubyongerako, ndowooza binaatusanga eyo. Happy Powers, nina obubaka bwo bungi wano. Ono yagambye nti akwagala nnyo. Ah, boss, bubeeremu ssente. Ebyokunjagala ennyo mbimanyi. Kikola kati divorce. Bibeeremuko ku ssente. Muzikirize mbeere nga ate nkoma wano, eyolalo ngikomye wano. Okusinziira kalagaane ke nnakola nti nina okukola, nkoze. Kale mukwano, see you when you're back. Kale katugende mubazaalibwa olunaku olwaleero, babatuwe chapuchapu awo, obudde bwo bugenda.